Ndowooza wabaddewo okulagajjalira enkuza ey'abalenzi gye kitandikira kubanga mu maka mangi omuwala yafiibwako, omuwala bwadda budde nga buwungedde kanamujjuutuka, naye omulenzi naye muto wa myaka 15 16 ayinza okuyingira essaawa 2 saa 3 awaka ne bagamba gundi gwe ojja kufuna emitawaana ne babikomyawo. Abawala mu maka mirundi mingi okuva mu buto babeera bamugamba omuwala takola bw'ati, omuwala tayogera bw'ati, omuwala tatuula bw'ati, omuwala takola biri, takola bino. Ate kati kyafunirwa n'enteekateeka kumpi entongole, kumpi buli wantu, ensonga z'abakyala. Bw'ogenda ne mu gavumenti wadde naffe Mmengo waliwo minisitule ey'enkulaakulana y'abantu, mulimu emmeeza ekola ku kikula ky'abantu naye bali ku by'abakyala. N'olunaku olw'okwosa enkya olwaleero lwakusatu ku lwokutaano waliyo ttawamiruka w'abakyala. Kati ekivudde mu ekyo abalenzi bangi bakuze muwawa nagalaali tebalina buvunaanyizibwa kubanga ensonga eba ya buvunaanyizibwa. Ate bw'ogattako na kino ekyateekebwawo nti omusajja yalina okunoonyeza amaka ebyokulya. Ekyamazima waliwo oluusi abasajja nga batawuka nnyo. Omusajja bw'anaaba avuga lukululana, sirabangako omukazi avuga lukululana gye bali mu Uganda, sibalabanga naye nga gye bali nali mbalabyeko ebweru eyo. waliwo n'omukyala akolera Hema Cement ndowooza ng'avuga lukululana, avuga trailer za ate lukululana terina buzibu, kati steering egondanga menvu biki byakyuka. Naye kati omusajja avuga lukululana okuva e Mombasa gituuse e Kigali, ogenda e Zaire, e Congo biki. Waliwo ebyo ebiyinza okukugira omusajja okuba nti yatambudde bumu ne mukyala we mu mbeera ez'enjawulo. Naye ne mu nkuza abaana abalenzi tebafiiriddwako. Si mu ebyo byokka bya buvunaanyizibwa naye kakube kweyonja, bafa ku muwala yekka. Era kaakati minisitule yaffe ey'Obwakabaka evunaanyizibwa ku kikula ky'abantu okutandika n'omwaka gwe tugendamu egenda kutandika enteekateeka ey'omwana omulenzi. Twagala n'okufuna ettabamiruka w'abasajja. waliwo abaakitandika omwaka guno gwennyini ne bakola men's conference yali awo ku Africana. Abasajja balowooza tetulinga bisolo, oba ebisolo mu ttale bwe kiwakisa bino kiwakisa oba empologoma ewakisa empologoma enkazi ne byeyongerayo. Tetulinga nsolo. Obuvunaanyizibwa omusajja alina okuba nabwo mu baana, olina okuba kumpi n'abaana bo wano. Kati nze simanyi oba nakola ekimala, naye abaana bange baali bakyali bato nga bagenda ku ssomero nga nze mbatwala ku ssomero kubanga ekyamazima nakomangawo nga beebase okuva ku bbalaza otuku olwokutaano. Kati nensalawo nti nze era namanyiira okuzuukuka ezo nakati kumpi nkyazuukuka essaawa ezo kuba namala emyaka mingi nga nyina okukeera nentwala abaana ku ssomero ku makyako waakiri ofuna akakisa akoogeramu nabo era nga babeera banjokya ebibuuzo okuva kokutuwa ku ssomero. N'olwomukaaga nafubanga okubeera nabo ate ku Sande nga mbeerera ddala waka. Ekyo nali ntaddewo kumpi tteeka mbeere n'abaana. Kwegamba tulina okuba n'obuvunaanyizibwa okubeera okumpi n'abaana naye ne bakyala baffe bateekewo embeera ebaagasa okubeera okumpi n'abaana. Nakyo kikulu. Edda waabangawo embeera nga taata atiibwa nnyo awaka, taata okumuwulira nga azze abaana babunamibwabo, bwe bamala okumubuuzaako bamubuuliza eri mu kasonda, bwe bamala ne badduka ne bagenda. So nga babadde wano nga basamba omupiira. Ndowooza ensi ekyuse, ebyo si bikyalina nnyo mu makulu. Taata alina okulaga abaana omukwano, naye tikitegeeza kubakola kyejo ate. Waliyo bataata bakola nnyo abaana ekyejo, naddala abaana abawala. Waliwo bataata ate bakola nnyo abaana abawala ekyejo. Anti bo baba balowooza tubaagala nnyo, ndi mumulaga mukwano. Mwana omulaga omukwano kirungi naye bw'asobya mubonereze. Si kumwokya bipiira oba kumumma mmere. Omwana tebamumma mmere, omwana omuto tebamumma mmere.
nga yasobezza awo si wasinga okuyiga akoolumu nti kyojja kulya kyaggulu nedda omumma kyasinga kwagala mmere anti abalenzi nga baagala emmere anti mubaamu mu mmere kyayagala kati kyokola ku olwo abaana baagala nnyo enkoko tomuwa nkoko omwamu supu oba yena omukolerayo obutuula bw'ebbali ekintu naye tomugaana kulya mmere omwana tebamumma mmere omwana omuto tebamumma mmere kubanga kiyinza okumuleeta emize ate muyambako okukula ate n'omubiri gugyetaaga naye asobola n'okufuna emize kubanga ayagala okulya ayinza n'ogenda nabba n'okubba omuwa emmere naye n'omumma kyasinga okwagala bw'aba ayagala nnyo omugaati n'omugaana okulya omugaati n'omuwa muwogo yaliko kati anti naye tomumma mmere tomwokya bipiira tomutomeza bisenge naye omubonereza era ebibonerezo bingi nnyo ebisobola okugunjula omwana omukwano tekitegeeza mwana kubambala era omuzadde bw'akola ekyo omwana baamuwaddeyo taata okwogera nga omwana bw'ayogera ekyo nakyo si kituufu era omwana bw'atuula wansi n'atuula wansi n'omubuulira naye oluusi kisinziira n'emyaka omwana gy'abeerako omwana ayinza okutuuka ekiseera nga weetaaga okuwulira kiki naye kyagamba omwana agenda akula nze nali mu primary eyo omwana ow'ekyejo najja asiba eggabo olimanyi ery'eggaali naye eggabo nga likaddiye litalaze n'alisiba waggulu omusomesa waayimirira liveyo limukube yalisiba baana kuzannya bamitaga miize sikayihangu kakati nze omusomesa bwe yayingira enseko ne zinkwata ne ntulika n'enseka kubanga yalinga ayogera yayatugeza oluzungu yeetala kyali kikazi kinene bwe kiti n'abuuza Peter osekera ki n'ambuuza kikyose nono yalaba nze ntulika n'enseka abaana nabo ne baseka kati abaana ne batunula waggulu naye n'akyuka n'alaba kati ye n'alowooza nti ze nasibyeyo eggabo eryo naye sinze nali ndisibyeyo teyakuba nankuba naye nga tampuliriza kyenkugamba nakanya kumugamba nti sinze naye nga tayagala nakukuwuliza kuba nze nasoose okuseka nze agamba wateeka kuba okimanyiiko otyo nange yalisibayo saamumanya ate kati okuva nze yanyigajjiribwa nga teri ayinza kukkiriza nti yazisibyeyo ndowooza omwana kiba kirungi n'owulira oludda lwe naye ate kuwa abantu ekitiibwa kintu kikulu nnyo kubanga ne mu bulamu kati wano muli bakozi bangi muteeka okuwangana ekitiibwa bw'oba wakulira mu maka nga towa kitiibwa bakadde bo toyinza nakuyiga wano kuwa banno kitiibwa tosobola nze abaana mbalaba nnyo ku mutimbagano nga bavoola abakulembeze nawe bamanyi okubeera bali eyo ne banzanyirazanyirako kati oyo wataweredde Katikkiro kitiibwa agenda kiwaani era mbasaasira nejjo mu lukiiko nabyogeddeko naye mbagamba nti omutimbagano bw'obanga gukozesa oba byakuvuma bantu oba bya buseegu waliwo emikisa mingi nnyo omuntu gyasobola okufuna kati wetwogerera bantu batunda ebintu abantu bafuna emikisa ne bamanya bye baagala abalala basomerako naye kati gwe oli mu ebyo kitegeeza nti lujja kukungula ebintu ebifaanana bwe bityo ekitiibwa okukiwa abantu kitandikira mu maka era omuntu ayinza okwogera ebyensumattu oba ku Katikkiro oba ku muntu omulala yenna omanya nti yakuzibwa bubi era bwetaba ntaanya ajja kudooba n'obulamu bw'ensi kubanga tomanyi kuwa bantu kitiibwa okuwa abantu ekitiibwa abamu balowooza kufukamira biki ebyo nabyo gyebiri mu nnono ez'enjawulo naye okuwa omuntu ekitiibwa kwe kumanya nti buli mu mbeera mw'obeera buli omu alina omugaso n'okumuwuliriza naye bangi tebakimanyi era kiva ku nkuza ensonga y'amaka nkulu nnyo mukuza Buganda ku ntikko abazadde bateekwa buteekwa okugunjula abaana mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu omwana kyakula bw'aba akula ekintu kyonna kyakula nga kibi ng'akitegedde ayinza okukyuka ng'akuze olw'embeera naye emirundi mingi akigenderako naddala kati mu abantu abakulu bw'obeera omuzadde n'okomawo buli lunaku otamidde omwana akula bw'otamidde ogenda ogwa mu bikopo osambasamba ebikebe okuba nnyina kati gwolooza omwana n'abeera atya oba
ng'oyogera ebitasaana baana kuwulira nga naye bawulira gw'olowooza mwana ye anaakula atya oba ng'oli mubbi abaana bakula bobba era n'omwana ajja kulowooza nti okubba tekirina nsonga naye kibanga alabye bakkubye olumu bakkutta nga naye taata yatuwerera ku bubbi nange omukisa gwange osanga noluliba gunkutte gunkwate ne bankwatirayo. Enkuza y'abaana kikulu nnyo mukuza Buganda ku ntikko. Abazadde bombi balina buli omu okukola obuvunaanyizibwa bwe, balina okubeerawo ne bakula n'abaana baabwe. Abaana ne babalaba balina okusiŋŋanamu ekitiibwa abazadde. Bwe muba mwagala kuyomba ne mukyalo omugendeyo mu kisenge naye ate ne bwe muba mulina ebibakayanya mu kisenge omukazi bamukuba. Naye abantu bagunda bannaabwe agakonde. Lwaki omukazi tomugamba nti ekyo sikyagala? Lwaki takuwulira? Lwaki abatakuwulira? Ate nga akuwulira okusinziira ku mbeera ze ne neeyisa olina obuvunaanyizibwa. Omukyalo n'omugamba nti ekintu ekyo saagala kuddayo kukiraba wano, akuwulira. Bw'oba tolina buvunaanyizibwa tajja kukuwulira era ndoozi empiwe ziva. Oba abalala bajja ebizibu byabwe eyo yonna gye bava oba bavumira ku mitimbagano obusuubu n'agenda bumalira ku mukyala n'abaana oba mujega obwo buba bujega. Buba bujega. Tomanyi kukwata nsonga zo kisajja kikulu. Buba bujega oteeka okubanga obeera manyi mugundi mu maka bagenda naddala mu bayibuli naddala ku mbaga ndooza mu makanisa eyo ne kereziya ogenda batera nnyo okusoma layini omusajja gwe mutwe gw'amaka abamu we beesigama awo naye ekyo kitegeeza buvunaanyizibwa era bw'oba oyagala ekitiibwa mu maka olina kuba wabuvunaanyizibwa olina okukiwa mu kyalo ng'abaana bakulaba n'abaana balina ekitiibwa kyabwe abantu bo nakyo tebakimanyi mu buto bwabwe balina ekitiibwa kyabwe. Tugambe singa ogenda mu kisenge ky'omwana konkona ku luggi lwe asobola okukonkona ku kikyongaze naye ajja kumanya nti tebamala gatomera muntu oba omuwadde ekitiibwa kye. Naye abazadde abamu obuzadde balowooza nti bafuuse bayimba ndowooza gundi eyayimba Silver Kyagulanyi nti omuzadde ye Katonda wa kuno ku nsi. Kituufu kubanga tuzaalibwa bazadde baffe naye era tetufuuka bakatonda wadde tuzaala abaana. N'olwekyo kasita omuzadde abanga yeewa ekitiibwa yeeyisa mu ngeri ya buvunaanyizibwa abaana bajja kuweebwa ekifaananyi kirungi automatically. Kyekola kyokka nze bwe ndowooza n'ekitiibwa kye ng'omwami ajja kifune waka n'ekitiibwa ng'omwami naye wakati wali mmere n'omukyala oba tolina ssente tofulumye mbu ogenze kunoonya bafune essuubi ayinza okudda n'akaveera akaveera era bwemugamba nti munna otuggubadde okufa obufi nafunye ssente za kawunga naye kaakano kagoye abaana balye naye okomeewo osambye enzigi ogenze mu kisenge eyo n'omukyala tomunnyonnyodde omukuba empiira waki yafumbye ebinyeebwa wamulekedde ssente mmeka ez'akameeza kwegamba ebintu ebyo byonna bitulemesa okukula nga tulina okukuza abaana nga babuvunaanyizibwa. Tulina omulembe katikkiro gw'abaana abavubuka bayitirivu population abaana abalenzi abaana ab'obuvubuka abavubuka youth bangi okusinga abakulu. Tulina wano mu Buganda ensonga eno enkwatako nnyo era neraliikiriza. Tulina abaana abavubuka abangi okukola emirimu tegiriiwo kityo naye ekitegeeza ki tulina ate okwekemba ennyo okusinga ne bwe gyandibaddewo amaanyi tulina oteeka maanyi okola tulina kye tukola naye tulina abaana baffe wano abavubuka abalina entitlement ey'amaanyi ennyo egenda obbattira omulembe. Obuvunaanyizibwa mwe bugendedde obutawa abantu bakulu kitiibwa mwe kugendedde n'obutayagala kukola okwagala okukola buvunaanyizibwa so oba tokola oba tolina buvunaanyizibwa naye balina ne entitlement eyo naddala abaana abaganda abalenzi abavubuka rather balina entitlement eyo nti ffe wano tuli waffe abamu balowooza bajja bakolerera bajja basanga ewaabwe babagambe okegojja kukola kino takinoonyeza. Nkikkiriza nti emirimu tegiriiwo balowooza nkikkiriza nti tulina okukolerawo ekintu ekyenjawulo ffe nga ffe kitandikira ku ffe kubanga betusuubira tufunira emirimu bayinza okuba either bali bize oba nabo bibasobedde oba nabo basuddeyo gwa nagamba but that entitlement ey'abaana njiraba nnyoko ku mutimbagano and it bothers me. Anti era ndowooza
omutawaana omunene guva kufiira bazadde. Abazadde bangi bw'aba yabonaabona oba bayita mu bizibu alowooza nti omwana we tajja kubisobola. Omuzadde nyina omuzadde gwe mmanyi aweereza muwala we emmotoka emutwale bamukole enviiri. Naye nga waliwo takisi eziyitawo omwana mukulu netasobola kulinnya takisi. Taata tayagala mwana alinnya takisi ng'emmotoka nti omwana emmotoka ziyinza omumutomera. Bwe baba bamuvuze emmotoka tezimutomera. Era emmotoka eyo nemuyingiza mu saluuni yonna emmotoka n'ennyindo yaayo neyingira mu saluuni mbadde ejja kukoma mu lujja oba eri ku luguudo asale agende. Abazadde abalala bawa abaana ssente empitirivu y'omuzadde ng'alina ssente pocket money emitwalo 6 ssente empitirivu omwana agenda nazo ku ssomero. Abazadde bangi omwana tasobola wadde okwoza musowaani wadde okwoza engoye ze n'okufumba omuceere tasobola kufumba tasobola kukola kintu kyonna. Kati omwana bw'akula bw'atyo alowooza nti obulamu bwe butyo bwe bubeera. Kati ebyuma ebyoza engoye mu Kampala wano bw'ogenda mu maka biyitirivu omwana tasobola nakukunya ngoye ze za munda byonna basuula muli mu kyuma. Kati omwana bw'akulira mu mbeera eyo tasobola kwerowooleza aba alowooza nti obulamu bwe butyo bwe bulina okubeera. Nali nsoma ekitabo kya Lord Sugar. Lord Sugar musajja mugagga nnyo abeera Bungereza eyo be bayita ba billionaire. Kati yatandika okusuubula ng'atunda ebyamasannyalaze mu myaka gy'enkaaga eyo burediyo ebintu bwe bityo. Abaana be bakola mu maduuka ge. Kati ebulaayi eyo abakola mu maduuka tebabasasula musaala bakusasula commission oba kya Luganda twakiganda waza commission wange kitegeera kokoze kotunze kofunako kakati babasasula commission buli Lwakutaano n'abaana be kati bakuze ekitabo nakisoma dda kati simanyi bye bafaako naye nga mugaggafu ge abaana bakola mu dduuka ne babasasula commission era ezo sente ze bakozesa bwe baba baagala okugenda oba kukyakalako vacation tewali kintu kirala kyonna. Abaana boona omusajja omulala Richard Branson abantu bamumanyi nnyo wa Virgin Group ayina ennyonyi zize batambula ekonome naye nze manyi abazadde bangi naddala mmwe abamanyi Oluzungu nze simanyi Luzungu abaana batambula business class. Omwana tafunanga wadde takolanga wadde 10 mu bulamu bwe naye omuwanise waggulu eri atambula abaana batya nannyini nnyonyi Virgin Atlantic Virgin biki ennyonyi ezo ozimanyi batambula ekonome ate ku ssente zaabwe ez'abazadde nedda ez'abaana. Abaana bakola emirimu ne babasasula ne bakozesa ssente zaabwe ne batambula ekonome. Kakati ffe ono tulina ekizibu ekyo. Ebulaayi Obungereza baminisita batambulira mu tube gaali ya mukka. Ffe wano abanene tutambulira mu motoka nnene nange nga muntwalidde nno ekulembedde n'emabega. Naye kirimu obunafu mu nkuza y'abaana. Abaana balowooleza mu binene naye bo tebalowooza binene. Oba enjawulo ogifuna? Balowooleza mu binene naye tebalowooza binene. Ate ng'okufuna ebinene olina okulowooza ekinene n'okikolerera. Ote kukikolerera tosobola kufuna kintu kyonna nga tokikoleredde. Era abo abaana ab'engeri eyo ne bwasikira ebyobugagga bya kitaawe oba bya nnyina mu mwaka gumu mu myaka 2 biba biweddewo. N'olwekyo abazadde balina okukomya omuze ogwo ogw'okutiitiibya abaana. Oba tugambe
n'okutegekera abaana omutegekera ki ninawe nabadde neŋŋamba abantu abakulu ababaddewo nti mukola sente zammwe muzirye muve mu ebyo muterekera baana n'abazzukulu omwana bw'obanga omugunjudde mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu n'omutwala mu ssomero n'asoma n'amalako omuwadde obugagga kiwedde toka kutereka sente mbw abaana zibalisanga gwe zolyako zaali za kitaawo genda owummuleko oba ogenda sese oba ogenda karamojja kuwummulako oyinza n'okukwata ennyonyi n'ogenda ewala obeerayo emyezi ebiri olya sente zo abaana beetaaga kuteekateeka si kubateekerateekera kubanga omwana bwasangawo nze n'abaana bemmanya abasaasaanyiza ebyabakitaabwe wano mu Kampala naye siyinza kuboogera ensonga eyo ngireese kuba waliwo gwemmanyi we waffe ku kyalo muze we yali mukozi yawummula n'aleka estate ye nga nene n'agiwamba n'agiryako banne n'abisaanyawo muzeyi we yamugamba osomanga n'asaba dediya kati emyaka gisobamu 2 taddangayo naye nga yali asikola koosi y'amaanyi nnyo n'abisaanyawo naye mulaba bikanaku mulaba ku mutimbagano tebatutereddewo nteekateeka tebakoze eki oyo ne bw'omuwaaki tasobola nali nnyina ekifo wenkolera bizinesi mu Kampala wano sijja kigendamu nnyo naye nga nnyini kyo kifo kizimbe nga kyaliko nnyini kyo ekikola yakizigula biki n'afa n'alekawo abakuza ng'ebalabirira ekifo ekyo nga sente bazijjamu twasasulanga esente ez'obusuulu ne baziwa abaana omwana yava bweru eyo n'akomawo tamanyi na kwogera bulungi Luganda n'agamba banne nti sente zetufuna ntono tukitunde kati omwana oyo ffe ne tugamba tugenda kukigula nze ne bannange twali tukolera mu bizinesi naye nga sente tuzirina ne tugenda mu banka ne tugamba iki kizimbe wekiri tujja bbawa sente mukigule kati omwana oli n'atyo tugamba nti ayagala tumuteremu sente zaagala okubbako baganda be ekizimbe ekyo mu budde obaali bakituna $6,000 ejja $. Ffe ze twakkaanyaako naye ye omuvubuka oyo ye yali ayogerera banne ye ng'ayagalamu $10,000 ezize babagamba 5 bamwongere mukole banne agenda bagamba 6 naye ng'ayagala 10 eza $, zanateeka mu nsawo nga banne tebategedde kati ffe yatyo kitugamba ndowooza nze yandaba nga saala nnyo bintu bya kukuta naki simanyi n'afuna abasajja balina bayindi bo ne bamugamba tewali buzibu twali tuli awo ne batufulumya nga tutegedde tuletegedde nakawande omuvubuka oyo nti abayindi bakigula naye lwa kuba omuvubuka yayagala okufuna $10,000 n'okulya ezaawamu kati bwe babasasula buli omu bamuwa $10,000 n'afunayo nazine 10 biki kati wenjogerera yaddayo newa nnyina mukyalo nnyina tali mukyalo nnyo naye bwe naayogera ebitundu abantu bayinza okumutegeera saagala kumwasanguza naye yaddayo ewa nnyina yawasa nekumbaga ye naliyo nze nabamubuulira era ava bweru eyo nemubulya bwe bakola ebyembaga wano nekumbaga naliyo kati n'omukazi yadduka yaddayo ewa nnyina musajja mukulu ali awo nnyina yamuliisa kati eyo nkuza ey'abaana tewali nsonga yonna lwaki otegekera abaana teekateeka abaana babe n'obusobozi bw'okutambuza obulamu bwabwe gwe ne bwotabeerawo naye bw'obateekateeka n'ebyo by'okoze bajja kusobola okubirabirira babikuume naye bw'obanga waddaawo kubakola omutigi ennyama batannakuggwa ku magumba nga byonna byewakolerera babitunze babimazeewo kituufu so be baana baffe abo ate abamu bakulira mu maka nga malungi nga gafaayo gabakuziza bulungi gabasomesezza naye webakula ne batuuka mu maaso eyo oba tukuza bubi nga tetumanyi golowooza kasi abaana basoma balina we beebaka oluusi empulunguse zibaamu oluusi omuzadde bakulaba okola balowooza bajja olowooza kiri automatic it will transfer to them naye nze kyendowooza ekintu ekisingira ddala kukola baana kyejo omutigi ogwo nabadde nnyumiza abantu nze nali nsoma ekitove eyo nawa taata wange nga nze ndowooza nti yankuluusanya bwe nalowoozanga yantumanga kino nantuma kiri nakutuma kino nakutuma kiri aba yakagwama kino nagamba okole kiri
kati mu butaawo namuvuga nzinga ndoza nti antulugunya oluusi nga ntonyesa nekuziga muto wange lumu yagamba mama wange naye maama bintume lumu ati gaba yakaleeta akatungulu leeta ennyanya genda oleeta obunzaali namuga bintume lumu maama mbireete namuga kugambe genda oleete kimu ku kimu kaakati yalooza nti maama amutulugunya ajja kumwebaza luvannyuma ebyembinze nagenda okufuuka kikyendi n'abantu okumanya kitange nga yafa nandibadde mwebaza nnyo kuba kaakati okukola kinyanguyira so nno nga kitange awo weyantumanga kola kino kola kiti waaliwo nnyo nsonga emuntu misanze mukulaba okwange yawe alina kyakuyigiriza gwe nga tomanyi ekingamba era asobola okutuma abantu abalala asobola okutuma abapakasi kuba baaliwo nze nanundisa n'ente nze manyi n'okukama ente twalina ente awaka bulalo beesuula mu jjulumi nagamba genda mu ttale nze asoma ekitofu bagamba tugenda mu ttale genda okama ente nenzikama biki naye tosobola kukimanya ate oba okyakama ente nakuwadde engoye zange zito naakuzooza ate engato zange eddagala olina okwanika emmwanyi gamba omusajja mbeeredde kibannange kati fe mwenno mwali Masaka Kasanja naye kati fe abaana baffe bakulira Kampala talina nawayinza kutema nkumbi nti wano tulinawo akasiku ka bitooke 8 ajja keera akasalire akabike talina kyamanyi amanyi kimu kugenda keera tulaba TV tamu bwe hoide bwe gwako tugenda ku ssomero